Mukama waffe yeebazibwe. Mbaaniriza nnyo ku ssaawa eno essaawa 6 ku lunch time oba ku lunch hour special. Kusanza obusanda amannya n'eddoboozi Mutume Amos. Mpulira n'essanyu eringi okuba nga leero akachansi nze akafunye okuba nga njogerako naawe ebigambo ebirungi Katonda by'ateese ku mutima gwange. Mmanyi tebijja kukuleka kyekimu, mmanyi Katonda agenda kubaako kyakola kuva mu ekyo kyateeseewo eri obulamu bwange. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kimanyi bulungi nti mwerekereza bingi ne musalawo okubeera ku mukutu okuwulira biki Katonda by'ayogera n'abaana be. Mukama waffe yeebazibwe. Yes, njagala kukuzaamu amaanyi leero nti Katonda ali wamu naffe, Katonda atwagala era tajja kutwerabira. Sons of Sunday International abaweereza babatumidde nnyo, babaagala nnyo era beebaza. Mwebale okuba nga mubeerawo ne muwuliriza, ne mubeerawo ne mukomentinga, ne mulayikinga, ne musheyaringa. Mukama batuweera omukisa. Yes, leero Lwakubiri tulina programs bbiri. Eno yeesooka eya lunch hour buli ssaawa 6. Kuva ku Monday mpaka Lwakutaano tubeera ne lunch hour ssaawa 6. Then buli lunaku nga tewali lutumiisinzeemu okuggyako ng'ebyuma byekyazi tubeera ne a prayer that unveils a new day ebeerawo 6 ogw'ekiro. Mukama waffe yeebazibwe. Then buli Lwakubiri ssaawa 12:30 tubeera ne program. Mukama yeebazibwe. Tubeera ne program eya okukuza abaana nga balimu embala ya Katonda, okukuza abaana nga batya Katonda, okukuza abaana nga bagenda kuba baweereza ba Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kati leero program eyo weeri ssaawa 12:30. Koola munno, byagaze munno, leka tuwulire biki abaweereza bye bateeseteese olw'abaana baffe okulaba nga bakula nga bakulira mu nnono za Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Abamu ku ffe tubisanze bukulu ne tuba nga tubiyingidde bukulu ng'ogamba singa nabimanya kale nga ndi muto kyandibadde kirungi, singa nabimanya nga ndi muto, bino bye mmanyi leero singa nabimanya nga ndi muto kyandibadde bulungi. Mukama waffe yeebazibwe. So kati nga tonabagamba singa nabimanya nga ndi muto, kyetaagisa Mukama waffe yeebazibwe, kyetaagisa omwana wo ye obe mwagaze ng'ali muto. Haleluya. Yagaza omwana wo nga ye ali muto, ategeere kiki Katonda ky'ayagala, ategeere ennono za Katonda, ategeere ebirungi ebiri mu kyo. Mukama waffe yeebazibwe. Kijja kukola amakulu, kijja kuba kirungi, kijja kusanyusa Katonda n'omwana wo Mukama ajja kumuwa omukisa. Amen. Tulina programu eya buli Lwakuna ssaawa 12:30. Buuza musumba wo, ask your pastor. Olina ekibuuzo ekyakulema, waliwo community ekintu kye bakola tokitegeera, waliwo ebyawandiikibwa nga byo bikubuzaabuza, waliwo abaweereza bye baweereza tobitegedde, waliwo okubikkulirwa kwe baakuteereddewo naye n'owulira nga mukyalimu akabuuza. Mukama waffe yeebazibwe. Olunaku Lwokuna ssaawa 12:30. Buuza musumba wo, ask your pastor. Ebeerawo nayo gyagale era gyagaza omulala. Ate buli Lwamukaaga 12:30 ne Sande 12:30. Buli Lwamukaaga ne Sande 12:30 tulina program Surveying the Word of God. Surveying the Word of God giyite nti okulambula ekigambo kya Katonda ye Bible, oba giyite Bible study. Tubeerawo ne tusomesa lwakuba Bible egambye mutegeere amazima nagabafuule baddembe. So tubeerawo ne tusomesa, ne tusoma, ne tusomera wamu. Olina kyemmanyi, olina ky'omanyi kyesimanyi, olina ky'omanyi kyemmanyi ky'otamanyi. So tubeeraawo. Tubeerako ne short videos ezincouraginga, tubeerako ne visual message ya kusoma busomi. Mukama kutuweera omukisa nga tugenda kujja ne programu endala ey'abakyala, ey'abaami n'ey'abavubuka. Byonna ebyo mutusabire ate nga ne bwetukkiriza mu Katonda okutukolera ebirungi n'okutubuulira ekituufu ddiba okukitandika. Haleluya. Haleluya. Okay. Kati nga programu maze zikubuulira, weebale kutwegattako. Mukama akuwa omukisa. Enamba z'essimu ziiza ziyitiŋŋana ng'oyagala tukubira, olina ky'oyagala kwebuuzaako. Enamba eri +27 gw'atali mu South Africa, atali mu ggwanga lya South Africa, enamba eri +27 67 739 0784.
+27 67 39 07 84. Yiye eri mu kuyitawo awo ng'omazeyo akagambo Sons of Sanda International. Kati yawe namba ye, if you want to call us, if you want to WhatsApp, enamba weeri awo. Mukama akumpeera omukisa. Hallelujah. Yes, tugenda kati kutandika era twatandise dda okukoowoola era koowoola abalala. Puroguramu gyagaza abalala. Nabbi wa Katonda webale kubanga otweyunzeeko, n'omulala yenna aliko Mukama akuwa omukisa, nammwe abalala bagenda kutweyungako Mukama abawa omukisa. Nkimanyi mwerekereza bingi, ate emirimu eba mingi, ate data yabbula, buli kimu kyonna esimu ezira space zijjudde, ate waliwo n'emikutu emirala kati gye mukuweereza, naye woosalirawo nti kampulirize ba Sons of Sanda. Tetukitwala for granted, tukwebaza era tugamba webale nnyo. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Yimba matendo, yimbira Mukama. Yimba matendo, yimbira Mukama. Ye Kabaka w'ensi zonna, yimba amatendo ge. Yimba amatendo, yimbira Mukama. Yimba amatendo, yimbira Mukama. Ye Kabaka w'ensi zonna, yimba amatendo ge. Yimba amatendo, yimbira Mukama. Yimba amatendo, yimbira Mukama. Ye Kabaka w'ensi zonna, yimba amatendo ge. Tulimba haleluya, tulimba haleluya, tulimba haleluya. Yimba amatendo ge. Tulisinza haleluya, tulisinza haleluya, tulisinza haleluya. Sinza amatendo ge. Tuliuba haleluya, tuliuba haleluya, tuliuba haleluya. Yimba amatendo ge. Mukama yeebazibwe. Leero tugamba nti tuzuukuke. Omutwe gwa leero gugamba tuzuukuke. Byonna ebyo biri under deliverance. Tuzuukuke, tuzuukuke, oba nzuukuke, oba zuukuka. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo kyoweerabidde, zuukuka. Waliwo ky'otonnalaba, zuukuka. Waliwo ekikuyitako, zuukuka. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Olina ggwe ky'omiisinga, zuukuka. Olina ggwe kyeweerabidde, zuukuka. Olina ggwe ekigaanye okukola, zuukuka. Brother wange aneeyunzeeko, Mukama akuwa omukisa, zuukuka. Waliwo ekigenda mu maaso, zuukuka. Waliwo ekitambula mu ggwanga, zuukuka. Waliwo ekiri ku mulimo w'oli, zuukuka. Bw'oba weebase tojja kiraba. Haleluya, haleluya, haleluya. Tontegedde, va mu tulo muwoli ozuukuke, otanule olabe. Leero omutwe gwaffe gugamba zuukuka. Mukama waffe yeebazibwe. Yes, oba tukiyite awake. Mukama waffe yeebazibwe. Ne arise kikola naye ne awake kikolera ddala. Mukama waffe yeebazibwe. Katusome Romans essula 13:11. Baruumi essula 13:11. Besides this, knowing the time, it's already the hour for you to wake up from sleep.
For now our salvation is nearer from the word near than when we first believed. What a message. What a message. Nti waliwo ne kino mukama waffe yeebazibwe, waliwo ne kino nabbi wa Katonda mukulu Stephen bwe yenna mpuliriza, waliwo ne kino. Besides this, knowing the time, ng'omanya akadde, it's already the hour for you. Nti era yessaawa yennyini yenesaawa mukama waffe yeebazibwe. For you to wake up from sleep, not to wake up, si kusituka ku ntebe, si kuva ku ttabi lya muti, kuva mu tulo tw'olimu. Mukama waffe yeebazibwe. For now our salvation is nearer than when we first believed. Hallelujah. Nti obulokozi bwaffe buli kumpi nnyo okusinga ne wali we twakkiririza. Jja kuleetera ebyokulabirako nga 3 then tudduke tugende mu maaso. Bwe wali waakalokoka nga Bayibuli tomanyi gisoma, bwe wali waakalokoka nga Mwoyo Mutukuvu tomumanyi kye kyategeeza, bwe wali waakalokoka nga ebyokufuba kwefubako, okulwana okulaba nga obeera mu maaso ga Katonda, okusiiba, okunoonya amaaso ga Katonda, okwerekereza, okwebonereza n'osula wansi, okugenda wabweru n'osaba ekiro, ebyo byonna Mukama waffe yeebazibwe. Libaka ikutekaya wali tobimanyi, wali tomanyi nti obwenzi kibi, wali tomanyi okubba kibi, wali tomanyi olugambo kibi, wali nga waakalokoka, wali nga waakesembeza Yesu. Naye kati mukujja ng'osomesebwa, mukujja ng'owuliriza, mukujja ng'osoma Bayibuli, Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kimanye nti kati obulokozi bwo busembedde nnyo kumpi naawe okusinga ne luli. Your salvation is nearer from the word near, is almost with you there. Your destiny is with you there. Bw'ali ofuna olubuto, mwe abakyala balina embuto, abafuna embuto mubimanyi, bw'oba wakafuna olubuto leero olwo olunaku toyinza nakitegeera nti oli lubuto. N'omuntu bw'alokoka aba tabitegeera bulungi nti ddokose, naye it's a gradual procedure, mpola mpola ogenda owulira kiyingira kikwatayo okituukako. Kati Bayibuli egambye ke kaseera kugwa omulokole. Haleluya. Ozuukuka ove mu tulo, essaawa etuuse ng'obulokozi bwaffe busembedde kumpi nnyo okusinga wali we twalokokera. Essuubi ly'obadde nalyo lisembedde kumpi nnyo okusinga wali we walifunira. Omukyala bw'ofuna olubuto mbadde nkyakugamba, olwo olunaku towanda malusu ng'olufunye, olwo olunaku toyinza kukyawa abantu ng'olufunye, olwo olunaku toyinza kulya ttaka ng'olifunye, eryo olunaku toyinza kubanga osesema ng'olufunye, olwo olunaku toyinza kugenda na mu ddwaliro nti bakuweereze waliwo akakadi ke bagaba antenatal oba whatever, ak'abakyala ako, antenatal whatever, antenatal card akaba kuchekingirako the progress y'omwana n'obulamu bwo nga bwe buli. Tobifuna olwo olunaku, naye ogenda kuwulira tokyetegeera, ogenda kuwulira mulimu nga bw'ofuuse musajja lwakuba waliwo emikolo egigendebwamu abakazi buli mwezi, kati gwe ng'ogumiisinze ogenda ate ekyo kiba ky'abasajja, abasajja tebagenda mu ebyo. So ogenda kuwulira guno omwezi nga ninga ndi musajja, ogenda kulaba waliwo ekikusumbuwa, otulo tutandika kukuba, ogenda kulaba otandise kuwanda, ogenda kulaba bw'olaba bbaawo ng'ayitawo ng'omukyawa ng'oyagalamu ate mulamu, bw'oba olaba nga tokyayagala kusula mu kisenge kye ng'oyagala kusula mu bathroom, ebintu bigenda kukyuka mpola mpola mpaka kikyemugamba newali naawe nga okyayatula obulokozi, ebintu byali biri wala. Naye kati kusinziira ensomesebwa gy'osomesebwamu, kusinziira ensembera gy'osemberedde Mukama, the word is, besides this, knowing that the time is already for you to wake up from sleep, for now our salvation is nearer than when we believe. Dibu walokoka nabbi oba walokoka myaka emeka emabega, obwo obudde nga ne Bayibuli bw'ogisoma tekunyumira, obwo obudde wenalokokera nti ne kusaba kwa Sande bitama, abalokole basaba nnyo. Monday baagala bagendeyo group, Wednesday baagala bagendeyo group, Thursday bagendeyo manya abayimbi,
kulwomukaaga abeteekateeka banaaweereza enja ku sande wooli saavisi esooka ne saavisi yakawungezi waliwo n'emiitingi mulina genda kukyalira abalwadde mulina genda mu makomera mulina genda mu masanganzira mbuulira enjiri mugenda mu butale kwegamba ebyo byonna nga tobimanyi ng'olaba biri wala naye ate kati saawa zino ate biri kumpi okusinga ne luli bwewekkiririza Mukama. Amiina eba y'abalokole. Hallelujah. Wake up from the sleep. Kye wali otandise kukola kyonna, wali olina bizinesi gy'okola, bw'ali otandika kuzimba omusingi, kati manya ennyumba yo ekuze esuuse ku musingi erina level weeri. Bw'oba nga olina omwana yali mu grade 1, kati manya omwana agenze ayagala kukola kibuuzo. Bw'oba nga wali omukyala wo nga wakamuswitiza asula waabwe naawe okyali eno, kati babagasse kibekakatako omukyala okumuleeta mu nnyumba yo. Bw'oba badde weesulira mu garaji nga motoka, omukyala tojja kumuleeta mu garaji nga motoka, kitegeeza olina pangisa. Obulokozi bwo busembedde nnyo kumpi naawe okusinga luli bwe wakkiririza. Obadde osabira mulimu togwamu maanyi, omulimu gusembedde kati kumpi naawe. Obadde oyagala kuwonyezebwa mu kuva mu birwadde ebikuluma, okusumululwako kuli kumpi naawe. Obadde oyagala bufumbo, obufumbo buli kumpi naawe. Obadde oyagala breakthrough eri kumpi naawe. Nti essaawa eno yakugolokoka kuzuukuka kuva mu tulo olabe ebigenda mu maaso, otegeere kati nnakusaba ntya, otegeere nnakutambulirawa, otegeere nnakukola ntya, ye wano wende bizinesi kyetambula, ye munnange kino kitambula kitya. Mukama yeebazibwe. Kasito n'otegeera n'ozuukuka n'ova mu tulo n'okimanya nti obulokozi bwe busembedde kumpi okusinga luli. Mukama yeebazibwe we wabutegeererako. Kijja kukwanguyira, kijja kukolamu omulimu omulungi, togenda kufulubana olw'ensonga buli kimu kyonna kiba kigenza ku bulungi. Tuli mu Peter, 2 Peter chapter 3 verse 13 to 15. 2 Peter chapter 3 verse 13 to 15. Tuli ku kigambo awake, zuukuka, mulokole zuukuka, mulokole va mu tulo, mwana muwala va mu tulo, mwami gwe va mu tulo. 2 Peter chapter 3 from 13 to 15. But based on his promise, we wait for the new heavens and a new earth, where righteousness will dwell. Therefore, dear friends, while you wait for these things, make every effort to be found at peace with him without spot or blemish. Also, regard the patience of our Lord as an opportunity for salvation, just as our dear brother Paul has written to you according to the wisdom given to him. Mukama waffe yeebazibwe. Kankaddemu best nga tusinzidde ku kisuubizo, omaze kuzuukira, otegedde obulokozi bwe busembedde kumpi, omanye omugabo gwe guli kumpi, kyagala bakusange nga tolina bbala wadde lufunyira ku kujja kwa Mukama waffe Yesu. Leka omulimu gukusange nga epapula byo tebitagala. Leka omulimu gukusange nga gwe. Yesu n'agamba abantu abamu, ngoberera. Koli nja kugoberera naye nzikiriza nsooke ngende nsiibule ab'ewaka nzije kugoberere. Omulala n'agamba ngenda kugoberera naye nzikiriza ngende nziike taata ndeke kugoberere. Ebyo ebintu tebiriiwo. Zuukuka omanye what is the era you are in, what is the period you are in, which season are you in, so that you can balance your time very well, not to complain or okwekwasa balala nti bannemesezza. 2 Peter chapter 3 verse 13 to 15. But based on his promise, we wait for a new heavens and a new earth, where righteousness will dwell. Therefore, dear friends, while you wait for these things, make every effort. Ekyo gwe weefeeko. Lwana nnyo bukola buli kisoboka kyonna. Bayibuli egambye make every effort to be found at peace with him. Bakusange ng'oli bulungi nga tolina kizibu kyonna, bakusange nga tolina bbala lyonna. Tuuka ku mulimo nga tolina bad record, tuuka w'omwami wo nga tolina bad record.
tuukawo omukyala nga tolina bad record. Oyinza kuba wali ne bad record naye bwe walokoka wakyusibwa twanaazibwa n'omusaayi. Hallelujah. Then agambye nti make every effort to be found at peace with him without spot or blameless. Also regard the patience of our Lord as an opportunity for salvation, just as our dear brother Paul has written to you according to the wisdom given to him. Nga oteekamu essira oba ofumiitiriza ku kugumikiriza kwa Mukama waffe Yesu kikuwa omukisa olw'obulokozi nga muganda waffe Pawulo bwe yawandiikibwa ng'amaze kulungamibwa mwoyo w'amagezi. Yesu yagumikiriza naawe kikukakatako okugumikiriza. Yesu yeewaayo naawe kikakatako okwewaayo. Yesu yalindirira naawe kikakatako okulindirira. Mukama akumpeera omukisa. Omuwandiisi ng'owandiika 2 Peter chapter 3 verse 13 to 15. Era tukyagenda mu maaso tuli mu Ephesians chapter 5 verse 14. Ephesians chapter 5 verse 14. Mukama akuwa omukisa. For what makes everything clear is light. Therefore it is said, get up, sleep, and rise up from the dead, and the Messiah will shine on you. Mukama waffe yeebazibwe. Eyo Ephesians chapter 5 verse 14 egambye for what makes everything clear is light. Nti ekirabisa ebintu byonna okutegeerekekwa kitangaala. Oyagala kutegeera ekintu teekawo ekitangaala kasita waba kitangaala buli kimu kyonna kigenda kulabika. Waliwo oluyimba oluli mu Badiventi lugamba nti halibaho okumulika ebitusereka abantu nibijja okumanywa byona bwaligaruka. Nti walibeerawo okumulisa ebyo byonna bye tukweka abantu biritegeerebwa bw'alikomawo n'abemulisa. So ekitegeezesa ebintu byonna byonna kitangaala nga bwe kyogerwa. Muzuukuke mwabeebasi oba bali mu kwebaka muzuukuke muyimirire muve mu bafu. Ne Katonda waffe oba ne Mazeya agenda kubaakiraku. Twasomye 2 Peter chapter 3 verse 13 to 15. Nja kusaba nayo giwandiike. Kikyekite oyina kuva mu tulo Mukama waffe yeebazibwe. Oyina kuva mu tulo Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Waliwo agamba nti Katonda atuyambe tuve ne mu mabanja. Yes. Katuzuukuke tumanye nti waliwo okubanjibwa. Ate tuzuukuke tumanye nti waliwo atuyamba. Kati esaala eyo esobole kukola eyo saala nene nnyo. God rescue us from debts. Katonda tulokole oba tununule kuva mu mabanja. Kati aba azuukuse aba asabye. Nkimanyi naawe oba ozuukuse olina ky'osabira. Omulwadde ogamba Katonda mponya kuva mu bulwadde. Omwavu ogamba Katonda mponya kuva mu bwavu. Omuwulu ogamba Katonda mponya nve mu buwulu. Abangi bagamba mponya. Mukama waffe yeebazibwe. Network eterere wotabadde twasomye ebyawandiikibwa kimu baakiwandiiseeko Ephesians chapter 5 verse 14 nga kigamba nkiddamu for your sake. For what makes everything clear is light. Therefore as it says, get up, sleep, and rise up from the dead, and the Messiah will shine on you. Buli bwe tuzuukuka, buli bwe tuva mu tulo, buli bwe tusisiimuka, buli bwe tuyimirira, buli bwe tuva mu ebyo ebyekiira ebyokwebaka, Katonda atwakirako. Ekitangaala kya Yesu kitwakirako. Buli kimu kyonna kitereera. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli kumpi na kumaliriza. Tudduse mangu. Tugenze mu Luka. Tuuka mu Luka 21:28. Luka 21:28. Ye Mukama, ye Mukama Yesu Kristo yazukira mu bafu. Ye Mukama buli lulimi lwogere Yesu ye Mukama. Luka 21:28 egamba bweti. But when these things begin to take place, stand up and lift up your heads, because your redemption is nearer.
nti bwe munnatandika okulaba bino ebintu byonna covid-19 ani yali amanyi ensi yonna eyinza kugenda mu lockdown? Ani yali amanyi ensi yonna eyinza kuba affected by one virus? Ani yali amanyi ensi yonna eyinza kugenda ku kayisano? Ani yali amanyi nti emirimu giyinza kuzikirira? Ani yali amanyi nti ba president bayinza kuresigninga because of just covid-19? Abani yali amanyi nti ebintu biyinza kubanga bwe biri bwe biti, eggwanga ne lisitukira eggwanga nga tewali nsonga, omwana ne yeebaka ne kitaawe, omwana ne yeebaka ne maama ne yeebaka ne mutabanyiwe. Ani yali amanyi omukyala ng'awasa omukyala n'omwami ng'awasa omwami? Ebyo byonna bwe mulirabanga biri bwe biti, Bayibuli egamba, but when these things begin to take place, babyogeddeko waggulu eno, nze ntandikidde wano. Stand up, yimirira, golokoka, and lift up your heads. N'emito gyammwe gikole bwe giti, so si kubeeranga wansi nga totunula. Tunula ebigenda mu maaso. Be attentive, my sister. Be attentive, my brother. Be sober. Reason. Mukama waffe yeebazibwe. Because your redemption is near. Nti n'obulokozi bwo bukuli kumpi. Okuwonyezebwa kwo kuli kumpi. Naye ebyo ani kuli kumpi kwani? Kwoyo akkiriza okuzuukuka. Mwannyinaze ekigambo kyaliwo kigamba zuukuka, va mu tulo, Katonda akumanya erinnya, agenda kulwanirira, agenda kusumulula. Asumulula abo bokka nno abavudde mu tulo abakkiriza. Abamu tulina amawagali bakugamba ekintu toyagala kikola. Nakulabye dda wagenze mu Isaya essula 21 olunyiriri lwa 12 otuuseyo, Mukama akuwa omukisa. Tuli mu Isaya, Mukama waffe yeebazibwe. Isaya 21 olunyiriri lwa 12 egamba, the watchman said, morning has come, and also night. If you want to ask, come back again. Okawulire bulungi, omukuumi agambye amakya gatuuse, n'ekiro nno. Bw'oba oli wakubuuza, buuza, komawo n'omulala omulundi obuuze. Okubuuza tekuggwaayo. Kyenkusaba kimwannyinaze, buuza. Tandika okwebuuliriza. Naye toyinza kubuuza nga weebase. Toyinza kubuuza nga oli mu tulo. Toyinza kubuuza ng'okotose omutwe wansi. Tojja kumanya ebigenda mu maaso. Isaya 21:12 egambye nti n'omukuumi agambye, mukuumi yakyogera, jjukira omukuumi aba alaba. Laba obudde bukedde ate buwungedde. Gw'ayagala kubuuza, buuza era komawo nate. Mukama yeebazibwe. Kyenkusaba mwannyinaze, the only way to understand God is to read the word of God, is to fellowship with others, is to allow the Holy Spirit to fellowship with you, is to allow God to dwell in you. Praise be the Lord Jesus. Nti ekyawandiikibwa ekisoose kigambye, twakisanze mu kitabo kimu okijjukira bulungi, Romans chapter 13 verse 11. Barumi 13:11 nga kigamba nti tumanye ne bino, essaawa etuuse eyaffe okuzuukuka kuva mu tulo, lwakuba obulokozi bwaffe buli kumpi nnyo okusinga wali we twakkiririza. Sister Edith ojjukira we walokokera nga n'ebintu tobitegeera. Bakugamba Yesu alokola laawonya. Abamu twalokoka nga ddiini twasanga waka, nga bulokole twabusanga waka, nga kwegamba ebintu tobitegeera. Naye buli lwoza osoma, buli lwoza ofumiitiriza, buli lwoza omeditatinga, buli lwoze nga otambula mu kigambo kya Katonda, kati olaba obulokozi bwe bukuli kumpi. Katonda akumpeera omukisa. Katonda akunjagalire. Katonda akuzuukuse kuva mu tulo. Katonda akuzuukuse, sisimuka ove mu tulo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, haleluya. Kino ekyawandiikibwa mbadde siikirina kukisoma, naye mpulira katukisomeko. 1 Thessalonians chapter 5 verse 1-3. Atuuseeyo kiteekeko tusome 1 Thessalonians chapter 5 1-3 about the time and the seasons. Kino kiriku time and seasons. Nakugamba tukwate time netujukutulamu with seasons and periods. Kati onagamba about the time and seasons. Brothers, you do not need anything to be written to you.
For ye yourselves know very well that the day of the Lord will come just like a thief in the night. When they say peace and security, then sudden destruction comes on them. Like labor pains come on the pregnant woman, and they will not escape. Mukama waffe yeebazibwe. Akadde katuuse ak'omwagala waffe Mukama waffe Yesu w'anajjira enzija yegenda kubanga y'omubbi. Nga bwe banaakugamba tulina emirembe tulina n'obukuumi ate n'owulira nti nnyumba baagimenye. Oba okyali awo mukyala w'olubuto ng'ali akawunga ogenda kola kyesimbye nga talina waakiviiramu. N'obulokozi bwaffe n'omulokozi waffe bw'ati bw'agenda kujja nga you don't have any way out. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Nze ne mukyala wange singa kino kyali kitubiikuliddwa nti ennaku z'omwezi 16 ogwokusatu 2020 wali wagenda kubeerawo lockdown mu South Africa. Ate sente zaffe tetwandizinvestinze mu ssomero lye twatandika okukolako January ng'ennaku z'omwezi nga 2 ne tutandika okukola ne tuggulawo essomero ennaku z'omwezi 3 February mwaka gwe gumu 2020 ne tukola omwezi gumu n'ennaku nga 13 ne basiba sente zonna ne zeebaka muli ate nga rent yalina kubanga esasulibwa ate nga amasannyalaze n'amazzi birina kusasulibwa ate batugambye temulina gwa abantu mu nnyumba. Kiki kye njagala kukulaga mu kyo Mukama waffe yeebazibwe nti ne Yesu bw'atyo bw'agenda kujja anaakusanga atya mwannyinaze, anaakusanga atya muganda wange. Weetereeze, va mu tulo, obulokozi bwo butuuse. Omwami wo agenda kujja tajja kusanga nga gw'okyali mu tulo tonaba kwekolako. Omusajja wo omukazi wo agenda kubanga ali mu kyakyatendereza naye gw'oli waka toyagala genda kusaba. Onootegeera otya nti Katonda yakuteekateekera oli? Mbadde nkugamba va mu tulo, situla omutwe gwo, tandika kulaba ebigenda mu maaso, Mukama akuweeremu omukisa. Mbadde mutume Amos, Mukama abampeera omukisa. Katusabe. Kitaffe omulungi, Kitaffe omwesigwa, tujje mu tulo taata, tulage ekisa kyo, tulage n'okwagala kwo. Ng'otujja mu tulo tetubadde twebase, otulo tw'obutaagala kukola, otulo tw'obutaagala kusaba, otulo tw'obutaagala kubuulirirwa, otulo tw'okukola ebibi, otulo tw'okubeera abaakuno baakuli, otulo tw'okutakumanya, otulo tw'okutakusembeza, otulo tw'okutakunoonya, otulo tw'emirundi mingi Mukama, otulo tw'obutapulaninga, otulo toyagala kufumbirwa oba kuwasa, otulo twa ngeri nnyingi nnyo nga tutwebase naye temuli kye tuganyuddwamu. Tuzuukuse tuve mu tulo Mukama, tuyimuse tuyimirire, leka emitwe gyaffe giyimirire, girengere girabe, gitegeere ekigenda mu maaso. Tukole ebyo ebisaanidde nga tweteekateeka nga tumaze kitegeera nti obulokozi bwaffe busembedde nnyo kumpi naffe okusinga ne wali we twakkiririza. Yamba omukyalo oyo ng'omuzuukusa, yamba omwami oyo ng'omuzuukusa. Muwanirire Mukama, wadde aweddemu amaanyi muzeemu amaanyi, wadde agudde Mukama muyimuse. Oyo atanaba kubinywereramu mubinyweze Mukama. Lokola buli muntu mu mutima gwe Mukama. Lwakuba batutebeza ne batugamba, batubuulira enjiri nti obulokozi buli personal, obulokole buli personal, born again eri personal, okukkiriza Yesu kiri personal. Temuyinza kikkiriza kigurupu. Kyova olaba ne Yesu yayitanga omu omu. Ekitegeeza olina kutuuka wa Yesu ng'oli omu. Onootuukayo otya ng'oli mu tulo? Onootuukayo otya ng'oli mu bisiimuko? Mukama tujje mu tulo twonna tetubaddemu, tulokole, tukuŋŋaanye, tereeze, tuyimirize tusobole okulaba ebirungi. Ate Mukama leka tubiganyirwemu. Yamba omukyalo oyo, yamba omwami oyo, ekisa kyo n'obulungi bwo kibaviireyo. Tuyimusa sisita waffe Mukama Martha wonna waali muyambe. Tuyimusa sisita Edith wonna waali mukuume. Tuyimusa sisita Drulence wonna waali mukuume. Tuyimusa brother Rogers wonna waali mukuume. Tuyimusa sisita Alice wonna waali mukuume. Sisita Nyante ne sisita Liz wonna bwe bali bakuume. Tuyimusa sisita Lydia mukuume. Mukama Nabi Grace wa Buhoro naye mukuume. Kuuma Jeke Jonathan Mukama mukuume. Kuuma buli muntu yenna Mukama. Kuuma Stephen brother waffe saawa naali kyegeegwa.
mukuume kuuma buli muntu yenna anaawuliriza enjiri eno n'oyo ali mugiwuliriza kati lwana entalo za buli muntu yenna awuliriza enjiri eno n'oyo agenda agiwuliriza sumulula buli mukazi na musajja bayimirize banyweze babeezeewo mu kifo kyabwe leka balabe omukisa mu nsi y'abalamu banaabuulira ebyamatendo banaakuweera obujulizi banaasinzanga ebyokutendereza mu linnya lya mukama waffe yesu amen. Ekisa kya mukama waffe yesu n'okwagala kwa katonda n'okussa ekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo amiina. Mukama akuwa omukisa ng'ozuukuka kuva mu tulo. Mukama akuwa omukisa ng'ekyawandiikibwa ofunayo kimu n'okibuulirako munno. Tuyina tendensi nga tusindika ebintu bingi ku groups zaffe ng'osindikira bano kano wadde okalabye kano kali bwe kati munnange kano nkajje ku group ya kino munnange naye tuganye okutambuza enjiri mu bantu n'ebatuukako. Mukama awa omukisa mwenna abateeka enjiri ku zitatasi zammwe abateeka ebyawandiikibwa ku zitatasi zammwe abateeka ebyawandiikibwa mu gurupu. Ke kaseera tuzuukuke obulokozi bwaffe busembedde kumpi nnyo. Katonda agenda kubuuza wakola ki mu ebyo ebirabo bye nakuwa otunule empwangali. Naye mbadde nsaba leka otandike okutambuza ekigambo demakutya oba ku Facebook kwaliko abasajja bakwagala kati walokoka teekako enjiri nabo osange n'abalokola. Oba ku WhatsApp wabadde waliwo akuswitiza n'okumumyutinga tomumyutinga kati kyokola teekawo enjiri. Leka buli wantu wonna wabadde otambulira oli n'akusanga olina enjiri gy'owuliriza lema kugiggalawo okuteekawo ye kyayagala. Sigala mu njiri yo. Leka alabe nti oli mu kuwuliza lunch hour. Leka awulire nti oli kuwuliriza music. Essaawa etuuse. Ebyo bye twekusikamu ebyo bye twerimbiramu nga tebijja kutuyamba wabula obulokozi bwe tuzimbye leero wabula principles zetukute leero wabula enjigiriza gye tulina leero yokka yegenda otulokola ng'etuleetera kuba n'ebibala ebirungi ng'etuleetera kuba n'emirimu emirungi. Nkulekera ekigambo kimu luli wiiki eri nakugamba stop don't sin. Today ngamba live clean have good works. Live clean have good works. Manyi mulimu abantu bagenda n'okukawandiika ssaawa zino somewhere oba ku status oba ku ki. Live clean have good works. Leka abantu bakukebere ebintu byo birungi n'ebikolwa byo nga nabyo bigenda let your inside correspond with your outer part. Baleme wabweru kulaba muntu mulungi ng'olivinga double life nga mundu oli kirala. Mukama akumpeera omukisa. Mukama akunjagalire. Mwebale nnyo mwenna mbaagala nnyo mweraba.